Waliwo omwami omu aggumizza ensonga gye nnayogeddeko nti omulabe waffe asinga ye USA ne UK n'agamba nti bakozesa remote. Definitely, Abazungu bano baakizuula nti Abatuutsi engeri gye bali nomadic ate nga tebalina royalty to any country be tuba tugulumyenga tubakozesenga. Mu Luportugeezi balina ekigambo kye bayita estas domado. Estas domado kwe kubraining omuntu n'omuggyamu ak'obuntu oba katugambe nga ensolo n'ogiggyamu ak'obusolo n'ogifuula domesticated ate n'ogikozesa kyonna ky'oyagala ng'embwa. Mu kitabo kyange kino ekigenda okufuluma nawandiika nnyo ku pointi eyo abalala bakozesa ekigambo asimirados n'abangereza baakikolanga ne bakutraininga ne bakuggyamu ak'okubeera omuganda oba omunnayuganda n'obeera awo ng'oli mbwa ya muzungu. Bw'agamba nti genda oluma oyo ng'omuluma, bw'agamba nti kwata oyo ng'omukwata, era bw'owulira enkya n'eggulo I am operating according to orders from high up. Mu kiseera bwe muba mwasoma ku ripooti yange ey'okutta Habyarimana, omukulu wa intelligence Tanganyika yatuuza bakomandaazi be n'abagamba nti tufunye tugenda okukola kino n'ennyonyi eno enaatwala Pulezidenti Habyarimana. Omu ku bakomandaazi n'amugamba mukama wange, singa ddala ddala twetaba mu kintu kino tetu creating a fire which we cannot extinguish. Oli omukulu n'amuddamu nti tetukirinaako control because we have orders from high up. Naye high up gye yali ayogerako tiyali Nyerere, yali United States. Era omu ku abo ye yakubira pulezidenti wa Kenya Moi n'akubira newe gundi Mobutu nti teka kutanda n'ojja mu Tanganyika ku lukiiko luno. There is something very dangerous. Mobutu n'akubira Habyarimana. Habyarimana n'aga siinza kwewala genda kubanga olukiiko luno luli ku nsi yange nteekwa okugenda, era bwe yagenda n'alusuulamu akaba. N'olwekyo bano abali domesticated bali as dangerous as the enemy himself. Era bwe kiriba kituuse the day of reckoning, abo tebasaanye kulekebwa mabega, balina okugenda n'enkolya zaabwe ze babadde basaavinga. Ekyo nkimaze ategeere.